twa tusazeeko omubanda bachi choki cho ebudde choki kibayita okweberiramu tusirise banga tulaba munnafe omuntu alaganya abalaba muvamu kofe nti ababadde basirise nga tuli eno omanyi tubadde tuli mu kisusunku kya jji enjuba watomanyi erimu nzirizo basinziriza yakyenvu basimyufu kakati bwe budde tuzeeyo tujjeyo kala ne bwogenda n'obuuza bwoba oyagala okukola ekivvulu kye basooka okutuma clearance Dr. Hildeman kwali bwe mba siriiko ku list then they give you permission okukola bayimbi banange bazze baŋŋamba mwana kiki wakola emawokota you first on priority tebakukkiriza na kuyimba wammwe so bitu affect nze but kaseera buseera tukyali baana bato okuŋŋaana okuyimbamu emyaka etaano oba kkumi nga ŋŋenda kubeera wa myaka kinaana tekiina tabu ekikulu kwe kuba nti ntadde ettoffaali ku nsi yange mu kyo okusookera ddala ŋŋamba nti kiba kyabulya zamaanya okubeera nga olaba ebintu ebifa mu ggwanga n'otesobolayo kubeera ku ttoffaali ly'oteekako ku struggle okubeera nti weeyongera mu maaso so ensinkana naffe eno ey'olwaleero ng'abantu abayita mu ngeri emu oba endala okusomesa okusanyusa n'okuyigiriza okukunga wamu n'okulyowa emyoyo egy'enjawulo nate bwetutyo bwe tusobola okukikola okusobola okuba nti tulaba nti struggle tugitwala mu maaso n'olwekyo zembawo obweyamu nti sitandise kati okubeera nga ate siri mu struggle kubanga kyagulanyi ndi mu struggle kuba njigirizibwa kale nno kyeyisaba kubeera bumu kubanga ffe tetulina muntu tetulina maani kubanga nze okusobola okulwanyisa kinyina mu nsi luyi kuba n'otagwa nga nsitulayo manyo njisi naye kati katonda te kyemwebazako kyeyampa nyina obuwagizi n'abawagizi era nsobola okutegeeza nti wano mu ggwanga uganda tewali wasobola kundyako kalulu kabatamivu mu nsi eno naye nga bonna balonda bannabitone tusiimye nnyonyonyo ensonga ze muyimba ntuufu mukimanye nti nno ensonga ze muyimiriddeko ntuufu era ne bannayuganda bayimiridde wamu nammwe so okulaba nga tusinkanye bannange nze kimpa nnyo essanyu siri wano okusookera ddala era nasanyuse muganda wange Kasibwe Kapwe bw'ayagambye tali wano ku lwa Bobby kuba kino si kya Bobby kino si kya Bobby baganda bange nze gye nava nali initially sayingira mu kuyimba kubanga